Abatuuze ku kyalo Buloba Kiwumu ekiri mu disitulikiti y'e Wakiso basattira olw'ebisolo ebitannategeerekeka ebirumba embizzi zaabwe nga biyingira ebiyumba ne bizinuunamu omusaayi n'okuzirya ebitundu by'omunda. Ekisinga okwewuunyisa abatuuze kwe kuba nti ebisolo bino tebirya kisolo kirala kyonna okuggyako embizzi nga bwe lutuukidde olwaleero ng'eziwerera ddala 12 ze zaakalibwa mu bbanga lya wiiki 2. Into Kang and the Laziliwa way to the Mazoziro Mamanin. This is Ziza Catina Gendo Quetto Langa and Daba Biduka name Bigova and say. The Viki and Evisa recall and see. Banu Bateebereza Ntingo, Zezibali and Bizizabwe, Erabatula Ze, Nakabida Mobagamba and Timusifa, Nganaka Timba, Kate Kebuawo, Kata Gulata Gulanga Zigerabu Debuachiro, Nezibalumba, Sam Nana Zikomao. Ngenda okujjanga emirambo giri waneno ezo n'ezomu nga teziriimu nataasaako embizzi emu eyoyo mwami ku 8 zaafudde embizzi 6. Abakungu okuva mu kitongole eky'ebisolo ekya Uganda Wildlife Authority basitukiddemu ne baleeta omutego okukwata ebisolo bino era guteereddwa okumpi n'ekiyumba ky'embizzi. So ejja kujja Uweri njira wano kabati kani. Chilavi. Wali kuroki zore. Basambi ensiko kulawa. Ngabana bako chibazula wabula. Bako toke debusa. Oswali tumanya. Okuva muu wa samba zebigambiwa. Ntiengo zezi kolachi nongo kusinzira kuno onyeleza. Kwe bako zeza ndibambua. Ngo tesora kubira mkomini tebueti. Ate ngo teta. Ngazi ngambwe mudabye engeri je bwebeta ekisolo kyeta kiba kimu ate engo terira wansi engo tebera mu kitundu ne kubera kwembwa engo tebera ku kitundu ne kubera kwenkima ze tuli aba wano ebyo bituraga nti ekitundu kiri mungo. So asubiza nti singa bazula nti ensolo zino za munsika abatuuze bakoseddwa bakuliirirwa.